Olukutano lwa sabiti ewedde Sekikubo yatwala emikono n'obujulizi bwa kiraaka wa Paalamenti. Kati olwaleero Sekikubo ne banne baagala sipiika alage ennaku ekiteeso kyabwe lwe kinaakubaganyizibwako ebirowoozo. Tulina essanyu okutegeeza bannansi kiraaka omulimu gwe yagukoze kubanga mu ssaawa 24 yabadde amaze okutuusa motion yaffe eri sipiika. Kati ekiba kiddirira sipiika talina kyakwekwasa kirala kyonna. Alina okulaba nga mu nnaku 14 motion agiteeka ku order paper tugiteeseeko. Basabye sipiika okwanguwako okuteekawo olunaku bwe banaakubaganyako ebirowoozo ku buli bw'enguzi. Tumazeeko weekend yiino sipiika asirise tatubuulidde Paalamenti etuula ddi. Ate teyeetaaga ebeere ya kibwatukira omulundi gumu. Yeetaaga abaka ba Paalamenti bategeezebwe beetegeke baleete obujulizi baleete byonna bye baagala okuteesaako. Kino ekintu tetulagala kukiraba nga kigenze maaso. Olwaleero lwakutaano ennaku ziyise 4 esigadde 10 zokka. Sekikubo asabye ababaka obutekkiriranya ku nsonga eno nga bagenda ebweru w'eggwanga nga be bali okuteesa ku nsonga eno. Abagenda Entebbe mukomewo ali Kajjansi mukomewo. Abagenda e Masaka mukomewo Luka yaawo wajja kumala mukomewo. Bannayuganda bammemba ba Paalamenti babeere kumpi. Ababaka baleme kudda bweru w'eggwanga. Bwe mubanga mugenze mukomewo kubanga eggwanga lyonna lyategeera nti notice weri. Guno gwe mulimu omukulu ogw'okulwanyisa obukenuzi mu Paalamenti ne Uganda yonna. Tekiyina koma ku Paalamenti yokka. Uganda ekaaba olw'obukenuzi. Temutambula temugeza ne mutambula abageze Dar es Salaam mukomewo. Wane Nairobi mulimba ne kusaa 12 olinyenyonyi n'okomawo. Sekikubo agamba kati wabula yenna ku ntono ekiteeso kyabwe okuyita wabula nga tebalaba nga nsonga yaabwe bw'ereetebwa kubaganyako birowoozo.